Kaddulubaale tanfuga nga simugoleewo ate sifugibwa asenga kwa Namasole n'omubuuza ate kiki ekibadde wamma sijja kukekera okufaananako Munnabuddu nti Kabaka yantuma lwokyo nti maama olwokya Kabaka bulijjo luli mu buddu tunaalyanjaliire ng'alengeddeko olubooya musale mutere yaziga enjala awo nno mwattu bw'owulira ebyo oyina okukakanako wansi okufaananako omusensero alinda ebiswaggulo oba munnange omusensero alinda ebyempaalwa kubanga embeera bwetyo bweba ekikwanguyira okyanguyira ate alekerera amaliire ge afa njala baaba. Nze Musisi Bosa Geoffrey Munabusiro nkonge ya muvule nantagwira kyeya kimu kiwoowoolo munyogwavu atalina mazzi talya saava ndi saava kubanga ndi mwana wa Bambejja omukenfu mu lulimi Oluganda era Ssaabasonyi wa Lukaluwoomya okwetoloola Ssengendo Nabulamu basebo ne banyabo ndiko wano mu musiri guno ogwa kasooli omusiri gwa kasooli era nga ninabye wensinzidde kubanga ninabye ngenda okusomesaako bulijjo olumirangota lusinziira nalwo mutwatwa ne lulyoka lumiringusa ettandula oba okuserulizaayo ettandula agenda yalaba ow'ebbuba atalaga nnaku bino mbijjukidde kubanga omuwulu enswa zimalira ku kiswa tebirina ngeri gye biyinza kunfuukira kyalemye okufaananako omwana alemye nnyina okumubuulirira. Musiri gwa kasooli guno gwe guno gwendimu gukutte entimba n'emigadde naye nga nguyimiriddemu wano nga njagala kusinziirawo kugusomesezaamu omusiri guno ogwa kasooli ebintu ebitali bimu. Nze musomesa wammwe nabagambye mu kayimba kali ntalaaza talaaza talaaza Luganda talaaza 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 Luganda talaaza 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 Luganda onoowulira ate era ne mbagamba mwanfunanga kirabo kati kamulabe mwanfunanga kirabo kamulabe omusiri gwa kasooli nga guno mu Luganda tuguyita ekitugu obadde okimanyi ekitugu gwe musiri gwa kasooli kati kasooli ono nga bw'omulaba bw'assaako ekikola kya kasooli okussaako tukiyita okuweeka ate ekimuli kasooli ekimuli kye kyo kati wano yaweeka gino eminwe gye mulaba gino wano kitegeeza aba yaweeka kasooli yaweeka okuweeka guno munwe naguno guno munwe guno munwe eminwe mingi nnyo wano sijja kugyogera gyonna kugimalayo kubanga ndi mu musiri gwa kasooli wano nga bwe mulaba yaweeka ekimuli kye mbadde njogerako kye kino ekimuli kya kasooli kye kino ekimuli kino tukiyita oluyange ennyonyi ziwomerwa nnyo okulya kasooli era zibeera nnyo ku nnyange zino kubanga kwe zisinziira okulaba engeri gye zisojjogola oba okubojjogola kasooli w'abandi mu misiri tugambe nti nazo nsaalimbi omanye ekikolwa ky'omuntu okuyita mu mmere y'abantu oba mu nnimiro naddala omuli ebirime ebirimiddwa tukuyita kusaalimba olwo tumuyita omusaalimbi akola ekyo kati ennyonyi zino ezisaalimbira mu misiri gye zita mu misiri nga gino egya kasooli okukungula bye zitaasiga tuziyita ensaalimbi akati ennyonyi olw'okuba ziyagala nnyo okubeera muno zino ennyange bannaffe ab'ennyonyi batuuma erinnya Sseruyange naye ate Sseruyange teryekuusa ku luyange luno lwenkulaze tekyekuusa wano Sseruyange baali beekuusa ku nnyonyi eyitibwa ennyange ebeera njeru bettukutuku bw'oba togimanyi ebeera njeru bettukutuku kati kasooli ono alina buno bwe tuyita enviiri za kasooli buno bubeera ku minwe era nga bw'olaba awo obuntu obwo bubeera ku minwe zino enviiri za kasooli tubuyita obubooya oba enviiri za kasooli enviiri za kasooli oluyange luno nalubagambye tuzze kasooli ekikolwa kya kasooli
okumulisa tukiyita okusuula oluyange oba okusuula ennyange. Ndowooza mulabwedda kyenjogerako wano kati zino zaamulya. Zino zaamulya. Ono yaliibwa. Ennyonyi zaamusojjogola. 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 Omunwe gwa kasooli nga guno. Kikola ky'okugunoga tukiyita okunuula. Kati kanuuleyo guno gumu. Guno ngunudde. Kikola ky'okunoga omunwe gwa kasooli nga kino kyenkuzi tukiyita okunuula. Ngukuwogokye. Ngukuwogokye onogokya. Mukwano gwange Namutebi Aneti. Onogokya. Guno gukumala oba nkunuulireyo wano omulala. Omusooli. Omusooli. Akati olugero olugamba nti nannyini kasooli yamuwa ekirya baayi. Aba atandise okuzikiriza nti kasooli wange ono atuuse ekirya baayi. Abaayi be boogerako be babbi b'emmere. Ababbi b'emmere ng'ekyalina mu musiri bayitibwa abaayi. Kubanga ekikola ky'okubba emmere kiyitibwa okwaya. Okwaya kwe kubba emmere ng'eri mu musiri. Si kasooli yekka ne weri batooke lya muno n'ogenda mu lusuku n'oliyunjaayo. Gwe olwo oba ofuuse omwayi. Kubanga ekikola ky'okwaya kino abatabazi bakikolanga nnyo nga bagwa mu misiri gy'abantu nga gino, nga banuula emisooli, nga bayunja amatooke. Era abatabazi bakuyita okwaya. Akola ekikolwa ekyo bw'abanga taweereddwa saki oba olukusa tukuyita okwaya. Nze Munabusiro tagaye mwanfunanga kirabo kamulabe. Kati nno awo tweyongeddeyo. Kasooli abamu n'ebiwuka ng'ogyeko kino ekyokuba nti ennyonyi zimutawaanya zino zimusojjogola. Abamu n'ebiwuka ebimutawaanya. Ekiwuka ekisinga okutawaanya kasooli bakiyita ndiwulira. Ate kati wano sisobodde kukiraba nandibadde nkibalaga naye baaba wano ennyonyi nga zimutawaanya. Anti olaba ogwo omusooli nagwo gutaataaganyiziddwa ebinyonyi kubanga byasojjogola ogwo ne bidda ne mukati ne byeyogoma laba wano. Ekiwuka ekyo bakiyita ndiwulira kiri awo kiringanga kivunyu. Oluvunyuvunyu olwo olutawaanya kasooli baluyita ndiwulira. Owulira n'enjogera egamba nti ndiwulira va mu kasooli. Ndiwulira va mu kasooli. Omuntu bw'aba nga bamugamba ebintu nga tawulira bamugamba nti afuuse ndiwulira. Ndiwulira bamugoba mu kasooli n'alemeramu. Bakanyanga kumugamba ndiwulira va mu kasooli nti nja kuvaamu nga basimba. Ndiwulira va mu kasooli nja kuvaamu nga bakoola. Ndiwulira va mu kasooli nja kuvaamu nga aweeka. Nja kuvaamu nga amulisa. Ndiwulira va mu kasooli nja kuvaamu nga bakungula. Ne banoga kasooli ne bamwokya. Ndiwulira ayogera ebigambo bingi nnyo byesoogedde okutuukira ddala lwe bamwokya nga tava mu kasooli. Ndiwulira kawuka kamputtu ekitegeeza kati omuntu bwe bagamba nti nno yefudde ndiwulira aba tawulira bye bamugamba. Nowe kuba kulabula kwonna okumugambibwa yeefuulira ddala atabiraba. Yeefuulira atakola ki? Atabiraba oba atabiwulira ebimulabulwako. Kati oyo gwe bayita ndiwulira. Ndiwulira va mu kasooli. Ffenno tumuyita omutaka w'embalwa. Ow'embalwa ye ndiwulira. Abakugu mu lulimi Oluganda baba bakitegedde dda wenjogera ku mutaka w'embalwa. Kale ngenda kukomako wano essomo lino kandikomye sijja kulandaga nnyo nga nakulya ekimuli olwaleero. Bingi bye nandibadde njogera naye kankomeko wano kasita endira ey'okumpi terwa kudda ate entumbo y'omugole tebeeremu neemala omuzigo mu mpomero. Tunaafunayo akadde akalungi nga Mungu Namugereko oyo atutemedde oluwendo olulala olugolokofu ate ne twongera okuganiira. Ey'amasimbisimbi bwewulira ng'omufunza gubaaluuse nga nayo yeetegulira ddala ku kiwala kate. Oba ekibalaga. Ate munnange ezikuga obulungi bakulaga ndage. Nsiibudde. Mubeere bulungi awangaale omwana wa